Tubera ku lifestyle nga bulijjo okubanga tuwuliziganya nze Waswa Emmanuel mugamba mutya buli mujje musinziira nze ofuna ku Waswa Emmanuel Ugandan lifestyle Facebook page gendayo ogilikingeko ogifollowingeko ate Rose Construction yeri ku 0788894975 kujje jifunira agamba kyo Uncle Chris nkutumiddeko n'abasiibi muli mutya mwe bale kusiiba Nadia, Lady, 5 a.m. Oli mukusiba sibi lano dala. Kale, kanta andikile wano njini njini ku Zari Hassan ne Diamond Platinum. Oluvanyuma lwa Diamond Platinum. Okulangirira nti agenda kugabira abapangisa. Agenda kusasulira abapangisa 15,000 abawejjere. 500 of them agenda basasulira nyumba. Okumala emyezi 3 agenda funa family 5 ezabavu abawejjere abatalina sente abasasulire ennyumba okumala emyezi 3 kino nno kikyankalanyiza Zari Hassan. Zari Hassan nagenda ku mukutu gwe n'apostinga ng'agezaako okwanukula ekigambo Diamond yafulumiza. Diamond bwe yabadde Tanzania yagambye nga Diamond aludde mbwavu yakulira mbwavu amanyi kyekitegeeza okubeera omwavu ssaako n'agattako bagamba nti waddenga bonna embeera bakoseza eya COVID-19 wa coronavirus naye banga abalinawo asazewa awimirire wamu ne banne abantu abatalina kasente asobola okubaako kyabakolera. Juka Diamond Platinum yakulira eri Tandale akalo bakayita Tandale mu Tanzania nga yakola ne nnyina nga kasente tewali so abategeera kyekitegeeza okubeera omwavu nga landlord yakugobaganya ono gola bajjajjawe yabasuzanga ne nnyina. Naye munaye mu kino waliwo ekitasanyusiza Zari si musanyufu n'ekiteeso kya Diamond Platinum. N'agenda ku mukutu gwe n'amugamba nti oli awo tomanyi baana bwe basula, tomanyi baana bwe balya, tomanyi fees ezibalabirira zibaawa, tomanyi mbeera gye bawangaliramu, tomanyi insurance zaabwe, tomanya na kumanya nti abantu basuse batya. Oli awo weefuula asanyusa ab'ebweru. Zari n'agamba Diamond tosobola kusanyusa muntu w'ebweru nga tosanyusiza famire yo. Ky'oba omanya famire yo si nsanyufu yadde n'akatono. Mfocho kutani kukuloza kubosa nyusebweru. Soko loze nyo kuchikacho. Ah, nateka kwa some people are becoming clowns. Clowns abeda chidikula, abeda chidikula. Hei, chichigamu chako sisecho ulungereza. Juki na Zari ono okuvale yo kana Diamond. Si mativa up to date. Amuina wabana babidi. Zari azenga uda ku nsongeze nja ulonga complaininga. Diamond tawelira abaana, talabidde abaana, tabawa byakulya, takola ki. Ng'omuzadde otuukiza obuvunaanyizibwa bwe. Azenga alabeho nga complaining okumala ekiseera nga omusajja bw'atafa ku baana. So, ono bw'avuddeyo n'agamba nti agenda gabira abatalina ssente. Abatalina ssente agenda basasulira amayumba emyezi 3. Zari Hassan n'awulira nga tekimusanyusiza yadde n'akatono era abantu n'agamba n'amulangira. N'amugamba nti okusinga okudda mu kulabirira abantu b'ebweru. So, kufe ku baana bo, omanyi kibalidde. Umanye niwe basuze ya watu watakuse. So, comment reserved on that case. Zari Hassan ya manjiru wachi. Avudeyo okubanga atabuka.